Zakayi mu kumpajitani nkulu ezimiriza buddini y'obusiraamu ngo musiraamu yenne yeesobola mu nsawo awaye ebitundu bibiri n'obutundu tundu butaano ku buli kikumi buli mwaka ng'ensimbi oba ebintu bino biweebwa bakateeyamba aba babeera balina obwetaavu ekyawukanira ddala ku saddaaka kuba yosi yaabo waze ezaka ne saddaaka saddaaka kirala ne zaka kirala saddaaka tusingana munno wamomuwa omutwalo n'omuntwalo n'omuwa kyonna tumukosobodde eyitwaza saddaaka amma zakaatu eyitibwa ezaka bamala kukubala oba sheekha akuwa omuwendo ogwoteekwa okukola 2.5% Sheikh Abdallah Bakasambe akkaatiriza emigaso gya zaka omulina okuteeka olukomera ku byobugagga by'oyagiwadde. Sheikh Bakasambe agasseeko nti abo abeebalama zaka ng'ate Katonda yabawa ebyobugagga Katonda yabakolimira. Obuzibu bunene nnyo era omuntu Allah bwesaasira n'afuna emaali n'asaba zaka, Allah agamba atya, wanazinuna yakulizuna dhahaba walfidda wala yunfiquna fi sabiilillahi fabashiruhum bi'adhaabin aliim. Alaba kukulira emaali yaabwe ne bagamba okuwaayo zaka mu maali yaabwe, fabashiruhum Allah abakulaamide n'abagandi bawa amawulire amalungi Ono era ayogedde ne ku lutalo olugenda mu maaso wakati wa Israel ne Palestine. Ibrahim Sebunya, Delta TV ya Masukurumu.